buli muntu abako ne chayagala just to bulirira abayimbi tubagambe nti omukolo teguba gugwo so ne wobo yambala bela considerate yeso no kunyumanga sita ne bela considerate ogambe mugole singanze madde mugole no igomesi yandi nsanyusiza ku muntu omulala be considerate then bwoboja omugole muwe gapu muvire gapu ngewerera ddala nyo.